kyawandiikibwa kisomeddwa mukozi munnaffano ku Delta TV Lameka Patwa Disan. Naye eryato lyali limaze okutuuka mu buziba nga lyesunda n'amayengo kubanga omuyaga gwabafuluma mu maaso. Awo ekiro mu kisisimuka ekyokuna n'ajja gye bali ng'atambula ku nnyanja. Abayigirizwa be baamulaba ng'atambula ku nnyanja ne beeraliikirira ne bagamba nti dayimooni, ne beekanga nga batya. Amangu ago Yesu n'ayogera nabo n'abagamba nti muddeemu omwoyo, nze nzuuno temutya.